Yo Gundam, yo get it. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Uganda Byogere, yanajyo sinzira kubate mu tulaba. Webali ni bali ddala kubirize subscribing, okusharinga, commenting, sako no kumujisa mukutu kwa Uganda Byogere. Tugamba tuli nawe buli mbeera, eyokukola analysis, eyokugatira ku kuvumbulira, okunoonyereza mu buli mbeera tubeera fenna. Nze kakala mbe ansa, mebaza baganda banga basharinga obutambigo. Ne mubuze eno, ne mubuze eri. Mami Robina UK, omulimu gw'okola gwa ttendo. Yangamba bakulu abasajja b'omukati abaagala nnyo era nangamba mbaleete kooko abasajja b'omukati babeeka ensonga ze battaanya ne mbagamba ndibaleeta nga batuusizza ku luno kye bakutteko kiri kummwe mwobejja bulijjo badde mukubaaga bannammwe ku luno kiri ku ki kummwe ne mbagamba kambaleeti maanirizaako nyambasajja ewebale nnyo abatula babuuze kulukakala amanya bampita ambasada UK, Ambassador Uganda, Manager Wabayi. Nabayi Mino, Sibate Manager Wamuindu, Bateko Waruna, Wabusasida, Karunan Tongo, Mindy Vanda, Wendy Bunado, Uida Baman. Then Songa Netrizo Wires Kitimasa. Nina Hona has a good music with Duncan. Duncan in Tiana, Nina Babu Zako, Magan to Mijeva, I call, begin the Vitia. Mamma Bina Mugambi, eh, the Rotuliko Uganda, you'll get it. Nimia Mokum, so my money for to us around to Gamba and tea. And Songa Niko to Wabuligo. Ovechi into Chitabo, who get up. Yes, what you know, Chogirako. No, I know, Octulabo and Nen. Two names song as a Tuzo, who get up. Omono Kutania, no, so as a Zibaduda. Tutandikiddewa nga tugenda mmaso ebyange biwanvu n'ebyammwe ate byebisinga obuwanvu bwewasibu wako kakati bagendako paka kita lya kusendeze kakati era nze neewunya bwewunya bantu twatandika swago yaffe ffe nga bavubuka twatandika swago eno byabiwanvu era kakalamu wabimanya nga tuwaga butali bumatuvu bwaffe eri gavumenti obutatuggulawo okkola ng'abalala bako tutekawo embeera ey'okwekalakaasa mu ddembe ne batuyoola bantu basatu bana waliko oyo mukenye yeyambula eyakugenyo yeyambula n'atambula buti nekubaako nze mukibi hopu yali maneja wa ayina mubiri n'omulala bamuyita Abudu Aliyo Nansana ne batuteeka ekibuye ekibuye awo twamalawo ennaku ssatu vayo tebajja kuvayo babamu bali balowooza bya bufuzi nga bakyakinoonyereza balabi ng'ebyobufuzi etwali tuligendamu ebiseera ebyo ne bagenda olabanduzanga si bya bufuzi twagenda mu kkooti ne batusindika ekitabo nikyo netumalayo ennaku nnya ennaku nnya era batuteera mu kkooti awo emaki twava ekitalya pulezidenti Ando oyo nga tanafuuka na pulezidenti And events, yali manager wa B2C. Najja na yimine n'abalala bonna. Nabanga bo mbasonda se. Nakusasira bebe ku Sindi
Aruna. Vasonda sente. Vasonda sente. Vatu kiti. Sitegeza batu kia yunga ba promote. Iranga baba mani. Ira batu mani. Singa baliti batu mani. Singa kuchali. Ne batu yunga ba mtu mani mundongo. Ira ba promote. Ngapena tu mani tulikupori. Yakufuna sente. Nate suwa baba mu baji tu sanga mu kusanga. Ababa gama musimani vani. Sino chigambo vani mu baji. Abanene ba promote abanene. Hey. Iya wakozi ringia. Wakozi ringia. Hey, baba abanene. Bata demu se basi sudo msolo kwa government mwanzi. Ururu. Sema na fursa sio. Nana sebo uli oba uwana. Mkundi la sebo uli mkusaku uwana. Kapati sebo ba uwane. Alimu mba kinako. Okina. Tugare mbasa. Okina kuka. Sili no msami fusaro se. Hey. Enine suonga zani. Yes sebo. Sili msami. Mbatu je chitane ni tukdamu okuruwane ila. Tulaventu. Gabumenti ina chetu kwa hirawo. Endongo yu neti getuwa mu Uganda ba yama bandi. Kababepo. Tuwani atachimanyi. Tendongi ba yama bandi. Sente kuzabu nika. Ngatizina ba kukuka. Tadewe mbeja. Tugenze wajeno kayanja. Tugude wajeno kayanja. Tugenze. Tusuze yo. Oh kumanya basajabu ba. Shwago ya fe. Wage mbe kuma. Baba mapo itimeti. Swinga ba kubuka ni kwa kumamu mumi. Ana kwa kumamu mumi. Baje yaje. Gabali ku. Kikabondo kaba. Atakoroza nzinda kweti. Nkunyumiza mbo. Yes sir. Baze ku batwe ku byemu baletu. Kusana tutuse gole mu. Bena tuli ku bulumi kwe mu. Bakule mbere kuje yo sente. Utuna maro kuje yo sente. Buli muntu ajja kuba kuchi. Nsanye. Abo bonanga we kumenye. Wali atatuma. Oko ngoje ko liyo mukuru simanyi kusonga ziwata. Aduwa. Na yungu sati ya mkutu paramu. Paramu eze kuraba. Paramu umutimu mkikoli na. No mutanga liza. Jika maise kukua disiplina. Natuge na ugye na tani. Habatula kumukutu kwa Uganda biogere. Tuge na tani kaprugu wa mweno. Nete tulina chigeni rati ya kuta tanyari nyari ya mtu liyo na. I think loza chetule tacho na mugena kuwa mtu wa facts. Siwe chini? Ambasada siwe chini? Tewali chigeni wa chini mabenga wa kuta tanyari nyari ya mtu. Tumanyi wa chini jokete bara? Mwini wachi nzeko mkukumu. Mzisitela nyo kujamu mtu. Nchi njo geza bala. Yayo gede bigambo mtu. Sente za mazo kukabwa. Abata funye. Bakubi babi pande. Magimi banku. Oli labunje bigambo mtu. Gavi ukira yipara mtu. Yensonga wachi mwoko. Goza wachi sogede abijeti. Oba bagyo. Ye uli wabira aba mukudule nsonga za zitwalanga bwazagala. Ruo kuba waliwo omulyo buli awabeera sente yabeerawo. Buli awabeera sente yabeerawo yasookawo yakola naye mukulu bbala mu bapromota tobamanyi. Kino kinoola gi mukame. Bwe bateekawo bapromota ne babasimbye ennyini ate gw'obeera ntinda. Lekera ng'okwogera ebintu by'otamanyi Muganda. Ensi yino obulumi, abantu balina obulumi, abaana babakanyuga bwebu, babakanyuze bwebu balina amabanja. Mwe musimba mpanyi. Baguze poloti na peki. Bali mu mpanyi bakutte enkoba. Eri abaana ebintu babisuula bwebu, bo bali mu nkoba mpita wano, basimba buyinja. Ne bannange, obuwumbi butaano. N'obukadde mukaaga. Obuwumbi butaano mu pulezidenti yaziwadde bavubuka sibasajja. Abavubuka abali mu bulumi. Ambassador, what's the name of the city?
No gamba mbori mu business. Muchibi una business. Muchibi una business. Ba kusiba ekitalia ne bakusuula mu nyumba n'abaana bwe ne bakukanyuga. Land Rover inga kubanja emyezi musambu. Emyezi musambu. Atoki na gukambatu. Ambasa dano, nenda kola kusonga zo, nendi mu business. Wafunye ne business kati. Ambasa dale mkazo. Wafunye ne business kati. Tio gamba hopi yafunye da business. Kola ne feso. Kati ne feso yo jijeku. Masaja wafunye da business. Ambasa dale mkazo. Njala kuhu mzamo kato na ambasa. Sili musa. Jibani mganda. Sili musa nifu. Tuli musa nifu. Nzeba sibe chita. I know. Family yangi lebona. Ndine chiri chimu chibi chindi wano wechikaba mazige chiro abana bangi nabalika mu nyumba bagenda kuja omu muto bisa wafunye business ka muchibi o manager yali manager wa irina mu biru tuwafunye bwamu muchibi ansinga linyo muteka awo okuba bamulondanga coordinator namula bokube kulu yali agira ayogira inoneru ne mukachi leka tinjagala omuteka namba sa kulwade zirunga kusa Baku wade sana. Uli yafuna musamu. Waso. Uli yafunye chino. Anga sadagamba. Yafunye milio ni sada. Ni yafunye yeko. Gwete wafunye wana yafunye yeko. Ni wangu. Nafunye yeko. Wafunye yeko. Nechile geza ambali ya wali mbakati nzata. Ni watu wafunye. Atine yafunye mila polisi ni yafunye. Wasadja wana wabi. Yera ogena kuhunzika nga bagamba. Sigo weka. Ogena kuhunzika nga mantubandia. Bagamba anti. Bari kulisiki. Wagenze no kizula nga goboteka eri. Kubapula bwabwe wansi ogoli abakakala nga account CEO. Bao nao. Yesebo. Okusegera. Eya funye ti kakala mbiri nne. Ne wansi nga account za yabwe. Okusegera. Mani katika kakala mwenda kugamba ekintu kimu. Nti mu Uganda muno President Museveni pinzo gamanti tatusa wabaka tatusa I'm going to go to the house.
ne va pas sente, ne va les tamba sister va ouvrir, Uganda va ouvrir, Kenya va ouvrir, Bantu va ouvrir. Tu sais quoi là? Ezo. Donc quand tu vas chez vous, ils n'ont pas tu vas. Bon, ils n'ont rien à dire. Ils n'ont pas de quoi n'engager. Ils n'ont pas de quoi. Mulinde kuzi kwa lechi. Zije. Zije. Zibiyo ni tanu mwubu kandilukazo. Yes. Kofu. Yomzi yali asubi. Kofu kare. Baganda wa Ferasi wa. Fesente ze watu wa polo. Zari zijuliriza sente. Kati tuwa sunango kujio baganda wa. Wano zote zaati. Nabali. Nabali uvimu guli. Mpunila. Mshaji ayokira. Saa wazi. Batu wade. Mwombe butano mwumi diyo ni. Lukazo. Mshaji. Amaisa nizafunya kalamu. Nafunye milioni emu. Ani. Nizu. Nafunye milioni emu. Mwe mitwalo chenda mu musanga. Mpuliwa esa tujalaza. Ona chengamba. Milioni eje? Eh mwe mitwalo chenda mu musanga. Nenga government ntege kendo. Nchimanyi. Eh? Nchimanyi ddala. Era ko sendo zobazi mpadde. Nentula na bana kalenda. Ngawali omwana gobagoba enyumba ya mitwalo ameko. Asatu. Ngasula nyumba ya mitwalo 10 bamba nda nyaza. Asatu. Nemu gomanyi. Zino sendo sibwo gaga. Kwata se. Era ze kuita mu. Luchegera. Nensanga omulala ngaba mujanja bitwaliro. Yetaka mtu wa 10 nenga 11. Mugamba nazo zirwa. Zize. Umfuna? Umfuna. Tuwazi? Kwa tuto mwana wangu kumarukomu. Kusege? Kumarukomu. Umfuna cha mgamba. Hani kusafu. Na hivyo kule mbezebe mkugamba. Mtipa, wakua listi sitambude na yu. Kwa mkwede listi yaba, mtuwa wafune senti. Kwa hati kati listi nze njirina kwa. Jiba afurumiza. Ya wafuna senti. Kwa hati listi jiba afurumiza. Nange vanta demu. Na wewe isome wewe. Ya, vanta demu nga sijo siri. Kwa kati chemba den kugamba. Mtiavasaja kubilion tans. Kino chisiche tuliko wasi seko kubamu chipande echa echa manira ngabana bachirumye obamu achiraliye ko nachirabi kakati yino bila zie no jimugabe akati eno je tugamba isi ya promoter abafuni chege nebo somali siti eno njagala nyo jitunulire bino abatali anti nelisi je kugamba tewera teli muntu afunya milioni 3 obweda buli muntu afuna milioni 2 mwemitwalo chenda musamu esa tungaja kusindika. Ushaka chungamba. Abasajja baneno bwe bakutesele. Bogata sende za matuze bafunye. Abantu boza de milioni 3. Eh, umfuna? Abakulu atende badda ku TV ne badda ku ine bagamanti aba promoter batufu twakoze eki? Baba kuya. Nina kubuza nga muganda wange. Bala mwa banendo ngo mmeko mwaka. Nina ko alo nina gira mpere. Ati buli nako bampereza. Bala mwa banendo ngo mmeko mwaka. Bwe malizo kubuza bala mwa banendo ngo mmeko mwaka. Keti abanendo ngo mmeko mwaka. Ombuli atege ke bibu ebiri mega buwe bagamba ebiri mega ebiri mega abantu be masaka be bajjamu ebiri mega abantu be bulenga be bajjamu uwa katambuza kuruno baba tena bino eh hey kuruno baba tena kate by the way njagala bagambe chigambo chino mukye usendeze business ya wadembu za abadde za fanyi basajja abantu abe kusa ku ndongo abe kusa ku ndongo yali atu wasendezo mwamu studide kuti ya fayiro ne mujimuwa mwajimu Je ne sais pas si tu as vu la campagne. Yero acho baba zuwabo omukule omukulu omukulu genosale atuliriza yabagama nti mbasaba abana bantu mudamu ba milioni meka 2 abana mbawe sente sala kuda mukula mwana atamfinesa ila komye uwanu ochega chongamba wacho baba bali bazwade babili wachi achogere chigambe cho yo baba wachi bali babili baba lwachi bali bazwade ko abasaja baba ma appointment sina tuko so kujukuju ngaba vuruka nitugende vuru nga tuina na appointment bwate kinante mukuru asaze wagena kula basawa nya balu basawa chiro ngwe chiro mwali mugenda na gwa mukaluma musumajira Ambassador, I'm going to go to the house.
ese batunuzi za 7 milioni muje bampa era government yenu simbi abati na aba sente abatukirwa ko sente ko babi akola ku TV ndi simutegesa akola ku TV yegwe nembuza abasaje abo nti nemba ku TV akajikola kibanga ki buri jonde ku TV ushege ndude mu ndude mu ajasoka wo kujya ku TV Muri babi.
Manager wa ba yeye. Kati yani
ezingi no fulu mira mu budget yo mwake za promote era mudamu enye era baganda bange sente ezo zigenda kuita mu budget ya Uganda tugenda ate kuno tunaba abantu batano gino tuzia mula ambasa ngalwe twakola nga tuzikupe nazo zemekuja kore zigenda naba mukira wenye abantu omugongo ze pia makoi omugongo chiko chitemba ate twadira muzemu ni mubatira mwizi muloza munazi funa azo era munagena zinagena tuka ne zisembera kwe ndabuga mbe chintu kuroza katambi olunako roko olunako roko kuroza kalika abantu mezi bane bane mutulaba bakama baba I'm not going to be able to do it. Kakati nina nechembuze. Bali abasajja basaba. Bali abasajja yali ayino tori. Bali abasajja andi nze mukamao. Bali abasajja. Kulumya risk yabantu bakole. Bali abasajja. Sio che bali basaba abantu akatamba. Nga risk bamulagandala. Chebe nege no fuluma andala. Ngasi bani tone. Ero kyagala okujja okulambika. Jemwa abantu obwesi. Demu tulonda abantu abatofu bayina kulembera ebyina. Ambassador tumalirize. Ba singa nuna mani gogera. Nze. Abanda bye kale tofayo nafunye sasa nina miaka ibiri nga sikola wemanga nafunye milioni sasa omuntu obo mukibi nafuna obukadde kyenda bansibira kuizi mukibi yafunye milioni kyenda jemba milioni atano kuizi jemba mwagabye sente zino n'obutali bwenkanya mwandisengesa abantu bwe bati abantu be mumanyi mu ndongo ne fesi ze mumanyi mu ndongo ne muzigera abanulwandi badde mu miyoni musanvu ne bamala ebizibu ne mumuli mu kuzimba mpanyi mukyusa buyinja ndowooza mwamaze n'obukinga mwe mugenda okusooka mukugunda Uganda Land Board mukyusa byapa mukola buli kintu Let's see what was the moment. Lutalo, Bamogom of Fire, David Tarabam Bamogom of Yin. Hey, Yanda Kubu, Omin Bitagika. I take it, Lutala, take it. Send a good promoter Zokolamu Banam in Dom Saria. Obulango, Bamuwa is so. The Rachel Bamu Yamura, Simani Kwanga Yakati, Guni Ramu and the Simu Yin. Bebe Kuru Ramu and Simu Yin. I don't know to come at the Valimuita. And the Manu of Yazwana, Ramaliza Bagambi. I'm going to go to the appointment. Nenga balunya omulaba azze ku sente omanti baita climax bajiki gazi ku sente naleta omungodira nga bomanyi nti apala pala nya naleta omungodira ne waita omuntu abasajja bakumanya katonda agenda bocho kuyo galunya yeyo kuwo mwina ko bezi ah simina ko simina ko bezi nda sebo anchanga nokanti bana abasajja kumanya ni katonda agenda kubocho omuliro okimanya bo malo signing abuli omusende za agenda kufuna ne bakwata ki bible ya katonda ne plan ne balayira nti tugenda gamba bano bantu sende za kufuna Bible.
You can number somebody and see. Nemutsu, whatever Palapalaniza, Katio Katunavag in a point. Ulimutsu, Okutana Bible, you want so government in the Gundi, Naira Masimag in Sigenda, or get a sentence with Domuza for me. Era to Tambri, the way to Nautomuza, and a sentence to Tambri, Domuza into sentence. When I dwell, I eat up. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.